Bagamba mufe ababbi, naye leero tulina okukozesa ababbi. Kulamaakyalo kuno mu mwezi mulaba akaye bamanyi bagasuuka abantu abaigula bwigula, batwala ebintu byabwe, nakintu basala n'ebisolo byabwe. So obwibi, abavubuka bayitiriza okuya ku kyalo kuno nga tutali ku buntu, tugezaako okukuuma nga kituba. Abantu bali mu bulumi obw'amaanyi, bali kulowooza nti okutwalira amateeka mu ngalo nekisinga obulungi. Abavubuka bana abasse, ate bwe babadde batugumya abantu, manyi bamenya enzigi z'abantu. Kati onoomu azze nayoola omusaayi wakati mu mwavu bwe basse, n'adduka n'omusaayi ne bamugoba n'ayingira mu nju. Kati tebaliko bamwagala afulume, naye nga be batukomeza ekyalo. Karim Kasada, myaka 30, tusobodde omutaasa ku bantu ab'ekyalo abadde baagala okumutta. Naye abana ku abo Karim babadde nabo ku pikipiki eya numberless batiddwa, era ekikolwa kino 100% tukivumirira.